Ettaka lino litudde ku bugazi bwa eka nnya nga lisangibwa mu ggombolola y'ekimanya ky'abakuza mu Masaka kumpi n'omugga Nabajuze era nga we wali n'essengejero n'ensibuko y'amazzi agaweerezebwa ekitongole kya National Water mu bitundu omuli Masaka, Kalungu ne Ssembabule. Naye omuntu alina ki? Aleta ekyapa kya part of this water works. Naye kati bwagala kisaawo kiveewo. So we councillors, we are this is without clerks signing this thing. Are we normal? Yala zena force nene nyo agala kukuziba kusibikirako na tugamba bagala kolera wano basule sente nga milioni 2 buli mwezi bana bagala watagale bavewo. Akulira ekitongole kya National Water and Sewerage Corporation e Masaka, Joseph Mujenye, asinzidde mu lukiiko lw'abakwatibwako ensonga z'amazzi n'abakulembeze Masaka n'ategeeza nga bwe yeewuunyisa ennyo ng'omugagga Gerard Kasozi abategeezezza ng'ettaka okutudde essengejero ly'amazzi lino erisangibwa ekijjabwe mu Masaka bwali linako obwannannyini nga yafunako n'ekyapa. I was putting it very clear here. Entire Masaka area depends here. But one signature wants to destroy the whole of this thing. Naye bagamba mukibira ekyo bagala kichusa bakifore golf ate golf ya waguru bakikole ki bakifore development place people put in bintu byabwe nga maduka na hotel. Onira yasaba bamusasula obukadde 2 buli mwezi oba sekyo baliamu kakolereka emirimu gye. Town Clerk Edward Kiwanuka Gwavo yesambye byokutunda ekifo ky'amazzi kino n'ekibira kumbo. Tuyina ekizibu kya short-sightedness nti tutunuulira kintu ekiri wano kati olwo tuli ku mbeera ya ttaka. So we are talking about the whole of Masaka. Ettaka mulikutte mutya abakulembeze? Mukibanga Liberal Land Commission yagobawo yeyagabawo tusabe gavumenti eya wakati eje muki mu nsonga ezo. Njagala kubeebaza nti mu bitongole byonna National Water kye kitongole ekikyakola obulungi emirimu gyakyo era ndowooza ekyo fena tukimanyi era ze newuunyiza nokunga nti kitongole kikyali kya gavumenti kya nnaku nti ne laniyaffe ejjawa n'amazzi negapampinga sabe omanyi weeyita bazimbako dda amayumba aliyo aweya. Ate Ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka, Jude Mbabaali, asabye abakulembeze buli omu akole omulimu ogwamuweebwa mu kifo ky'okuyingirira emmimbi z'abannaabwe. Masaka ebateeteredde nga tutambula bulungi nnyo gerando za fed disitulikiti ezandisinga okutambula obulungi. Wenjogerera olwaleero waliwo abakoze ensobi nga bwe mbagambye ne batamanya mirimu gyabwe ne bayingira mu gy'abalala era Masaka kati erimu kutabuka. Okuva emyaka gy'ataano ekitongole ky'amazzi we kyazimbira wano kati olwayo n'oba ng'osabyewo ekyapa akikuwadde naawe akisabye ndowooza baliko ekikyamu. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Rabukere TV.